Kooti ebya ddala mwe twagala okwebaza Buganda ani ayina engatto za kati zirete ndi muntu eyavaayo mu Buganda katamba n'agamba nina Silimu nenze saavaayo ng'oba nali noonya majja oba nali noonya sympathy oba nali noonya kwekubagiza nze navaayo lwakubanga engeri gye nafuna Silimu ono endongo eno gye nalimu nagenda okulaba nga mistake zenakola bendaba bali zikola so nze peini yange eriwamu kulowooza ng'oli wa kabi oli mulungi nnyo olina akabode ng'akazambaali engatto yambala nnungi ng'eza Patricko wakawuka tekayinza kukwata bro tamugamba alimba alimba bro ne bwabanga ava Jamaica America Canada ayinza okuba nakotekeeraga byatuuka mu baatu weddagala Uganda AIDS Commission mwebale kunde taano today lino eddagala likufuula mbuolyoke ddala ddala nze mmanyi abantu abankubira ba wange tamanyi mukyala wange tamanyi abaana kwanze nina abaana bataano tebalwala naye nze ekizibu nafune ekirungi si kizibu nafune eddagala nga bukyali so abaana bange ne batereera bamama baabwe ne batereera so gwe ali eyo naawe ali eyo kano akawuka si ka bajjajja baffe bafiire bonge ne lutaayo ne kati kakyaliwo ate bambi mbeegayiridde nnyo w'omanya nga munnaakalina togenda ng'omulaalaasa mugenda kutta abantu nga bali ku ddagala naye psychological torture gye mugenda okubawa ow'edduuka n'akulangira wansi w'ekitanda ne bakulangira nze nina famire ezinkubira zambaali Patricko nga famire yamugobe waka walwala bibi ojja tulwaza kano akawuka tekakwatira ku ssuwaani ku bikopo omuntu akalina mumuzeemu essuubi lino eddagala kati likola ebya logro nze ndibaddeko emyaka 13 kati olina ky'oŋŋamba musina kye nsobola kati ndi mu lubiri ewa Kabaka kati oŋŋamba ki muki munalwala sola kulinnya ku stage ya Patricko bazambaali bro tebabalimba maani ebyo byali bya kikadde bro nywa eddagala lyo bw'olaba kyaliwo ng'ayiseewo mubuuse gyekali zino iPhone primo ze babagulira simanyi staleti wane Dubai ticket ya kamukinaana bagenda kulimbira mu bintu ebyo otuke Dubai olabe nga buli kimu gyekimu bali emmere y'emu era ojja kukyakala odde e Kampala ogambe naye bino nno bulijjo tewali nnyo kyakabi kiriyo omuntu alina akawuka temusosola gwakalina ate teweerimba kubanga wekanaatandika okukuba nze kankuba paka wenakkiriza mbu nkalina nze nanywa panado action byonna nabinywa paka wenakkiriza mbu ono omudiri bada yajja kati nino nali neefuula munene ndi bad boys banda babati emulago nga nkima eddagala nze kati tandika okuyingira mulago mukima ARBs never bro kajja kukuba kakubira ddala nno osooka n'ofuna tibi nokoganga kati kati bano bennyini batandika okwewala akolola mulwadde ajja tulwaza awo saako n'esooka ekendera kati n'osigala bwa nyoloka omanya kati okimanyi ngenda kufa katonda bankuumire tusobola okumala Silimu by 2030 naye kino tekigenda kwetaaga gavumenti ekigenda kwetaaga Buganda kigenda kwetaaga gwe nange naawe nooli akalina muwe essuubi atali ku ddagala funa eddagala kino kyaffe tekiriiko an institution that's gonna help us kino kya Patricko kunkwata n'asobola nga sobola okuyira ku stage nange bw'ati ne tulaga ensimbu Patricko bwankwata bw'ati agenda kulwala Silimu katamba gw'alina bw'oba bwenkola ku TV ne zambaali ku NBS tagenda kulwala ne zambaali talina okuŋŋamba wajjudde eddagala walidde ku mmere tosiiga banno omanyi twafunamu guno muze nange nze nakalonda ku muti nange kangabe we bali kagabira muwala wo oba mutabani wo.